abasajja sirimu abasi kugenda kukomboza akawuka ka mukene era nze taata Kimbowa oyo maama wo yekka gwe nina bulamu sisobola kulabankana nalinda bankana ate wabalankana n'eddiini takikiriza omusajja olina obeera amakago nga wano ewaffe totunuulira byebbali totunuulira byawa era kintu kikyamu nnyo n'obusiramu tokkirizibwa yadde n'akamu kebere bayibuli kebere Kurani yagaana obwenzi amaaso agalabankana agaago mwana wange ogewalanga nnyo beera nga nze kitaawo tewali kiyinza kunsomooza tekiriiwo yadde n'akamu otegedde bulungi naye taata njagala nkubuuli oyo Sadia yali aneetungako ey'emmanga nemugamba nze tompangula mutima gwange nkwata kkubo ligenda waffe neweekuuma ekiza neekuumira ddala sisinyiza okubeera ate awo ng'olukudde awo taata Kimbowa taata obadde okya taata Kimbowa maama wakyadde wano wa muganda wo wanyo takima kyogamba tomanyi ebbanga lyemaze nga siriiwo muno mwayingiramu zino ennaku ebbiri ono omukyala abeerawo badde okyaŋŋamba taata Kimbowa kwangi taata Kimbowa mwana wange teweesemberezanga tiwabanga wooma ekintu kyonna kikuwugula okuva ku ddiini yo okuva ku bakadde bo okuva nga woŋŋambye nga wenkugambye obakolanga ki olaba wagaana oli goŋŋambye oyinza okuddawo olyoko ani ayinza okwesimaatiikako ani ayinza okumanyiira ani taata gwe geŋŋamba ani mujebaleko neiba mwana mujangu otuule wano wembadde mpulirira jangu ogiwulirire eno jangu nkubulirire eno obadde okyatugamba abadde ogamba gwaŋŋamba ŋŋamba gwe era mwattu mwasenze ddiku obadde ogamba oli wamugaana aliwo oli Sadia weri ne mugaana era nze taata Kimbowa munenyina akasumaali kange kavuddeyo munnange nga mbadde enyanikayokanzije nkakube nga toyina taata tuyinamu wano ennyondo oba tumugireyo kubanga tokkiriza kuvanga taata Kimbowa munanga nti enjala zange wenakubayo akasumaali kajja kuyiika tugende taata mwattu mbadde ekyabuulirira mwasi nekamala omwana ogira oteteekanya bana obadde okyagamba nze ogamba taata sikyabitegeera kati ate oŋŋamba obugire bujje mpozi twabadde kuki oŋŋambye obwensi tewesembereza bwensi mu kika kyaffe tewali bwensi tolabankananga tobanga bwekiru kyonna obadde ogamba agamba nze taata Kimbowa oba munaye goli mukadde oba nandigeze ani bw'oyita omukadde taata mukadde jangu ondage muno toli mukadde ndaba olemedde ku lubalaza nga takasumaali kankakuseeyo akasumaali nga kavuddemu nekakuuka bannange taata naawe obadde okyaŋŋamba naye nja kubuulirira edda Kimbowa nze njagala kati abaana bababuuliriranga ku byoto ekyoto awo ku kyoto ate ffe tulina sigiri obadde ki naye lwaki totegeera nsonga nagitegedde nti tulina okwekuuma sina mu kika kyaffe tewali yali abaddeko mwezindako oli mwana muto oba neza mwana gwe tubaza akasumaali kange kakuseta Kimbowa nkole ntya katiyagalaze ndetse taata ogambye obwenzi mu famire kyewadde wakomyeko nti no naye bannayi waŋŋambye nti no kyewadde watwakomyeko noŋŋamba twekuume
okome nonga mu family yaffe temubanga mu muntu mwenzi kati obadde okome kwene ensonga egamba nti twekuma akawuka akukattira ddala ebyaddala awo okomye ani kakutidde ani owewamu ani owewamu kali kakutidde mwattu ani tata kimowanya ekyo tata kimowanya tono awo menenga tata kimowanya naye taata abaana mwattu omwana kakati Kimbowa jawonondere wali kasoda owomera kasoda nedda amadde saagala kunywa te soda obudde kachapati chapati mpulira engeri gyenaliddemu akawunga tokazaako chapati jawogere mu firimu ekibanda jawogere mu firimu buno obudde bakubirayo buno obudde bakuba emiggo ne basi ne siimira kakati olio akapiira temutera leero abazanyi banno bajja kulinda mwattu ate obudde bwa linga sami zezo senyini jango soko atukatalika saa 10 Kimbowa naawe wali omuwala wa Kitto oli olibali ozanya naye Sonko gwango gwantama banage kuno wasamaya sama tatu bade changa sikulaba baneze mulirwani banage tukazana malile mazoni tata wangambi katino family yaffe tujja kwogera ku family so tata watsose nongamba nti family yaffe teyeetaaga bwenzi kati ngamba jukira tata jukira nongamba nti family yaffe teyeetaaga bwenzi nombulya ku sirimu kati amutu akuminyongera naye nawe nkukozi kwega ilo amana iba